ebintu ebimu bitwewuunyisa. Oyinza okuba nga wali kyewali naye laba Katonda gye yakujja. Omukono gwa Mukama teguyimpawadde kukujja eyo gy'obadde okaabira gy'olowooza nti oli munaku. Butakulokola, butakuwonya, butakuwa mukisa, butakufuula nsonga. Naye kimu kye weetaaga okumanya gwe nange kwe kutegeera Katonda eyakuyita, kubanga ye yatumanya. Yakumanya ng'okyali mu lubuto lwa maama wo. Before you were born, he knew you. Wuliriza Dawudi bw'akakasa ebigambo ebyo, engeri Katonda gye yamumanyaamu. Verse 5, olunyiro lwokutaano lugambye, onzingizizza mu maaso n'ennyuma, era ontaddeko omukono gwo. Dawudi agamba nti Mukama wanzingiza mu maaso n'emabega, ne ku lwa kkono ne ku lwa ddyo. Bwe mba nzira eno Mukama gy'oli, ne bwe mba nzira eno gy'oli, n'emabega gy'oli, n'eri gy'oli.